Singa abawala abali ku kyeyo n'okusingira ddala bakadaama bamanya ennaku yaabwe eyabatwala ku kyeyo, ebizibu Susan Nekesa bye yatuukako bangi bandibisobodde okubibuuka. Bangi ku bagenda ku kyeyo ne bakomawo baba bakaaba olw'ensimbi zaabwe eziba zibbiddwa abantu ababeera beeyita ba boyfriend baabwe. Abalala abaami baabwe bazirya n'abamu ne baziwasaamu n'abakazi ate nno abamu baŋŋanda zaabwe bennyini be bakibatuusaako. Tuula kalira ffe tusimbudde. Ekibuuzo kiri nti kijja kitya okubeera nti abagenda okukuba ekyeyo temussa ssente zammwe ku akawunti zammwe kubanga kyangu boosi we asobola okukikola oba aba akutwala ku mulimu gamba nga dayirekita mu kiseera kino eyo ku nnekesa ebeera mboozi kyokka ku banne bo kibeera kyakuyiga boyifulendi gwe yasigisa ssente zonna yazimeketa bwe mmekemmeke era kaakati ayanjala ngalo. Nekesa twalese asituse agenze e Luweero olwo nno bamulage akayumba Alex Tinkamanyire ngamba Tinka ke bagamba nti ke yazimba mu ssente ze. Eno nno teyamanya nti nayo miwunyo myereere kubanga buli kimu yakissa mu mannya ge mpozzi ne nnyina amuzaala nga ye Tinka. Nekesa ngamba Nekesa otuuka e Luweero. Bantu basula ne bakola ki ne bajja ne batubira esimu ne bajja ne batulambuza ne batutwala paka wa ku poloti weeri. Naye Alex Tingamanyire bwe yamanya nti ntuusewa ntuuse wano Uganda yadduka mangu akole ki n'atuma maama we n'adduka baagale okukola ki puloti bagijjewo bagitunde era byonna tubimanya bantu basula bye bakola ki bye batugamba nti yatumyeko na wano ne baneiba be nga batugamba nti yatumyeko wano twalabyewo omukadde nga puloti baagala gikola ki baagala gitunda kati bano abantu basula we bawulira nti ayagala kutunda puloti olwedde bawulidde nti mutabanyi waabwe bagala kola ki bafera omuntu ku ssente bantu basula ne bakola ki puloti ne bagikomya ne bamugomya teri muntu kola ki kugula puloti eno. Ye Alex boyfriend wo wali omuwulizzaako bukyanga okomawo e Uganda? Kati omubbi ye kennyini Alex Tinkamanyiirwe ye yeekweka paka bukyantuka mu Uganda ntuuse okola ki ne tugenda Luweero kati tuvaawo ku basula tugenze tu, tugenze ewa maama we tumukutte tumutute ku poliisi twagala mutabanyi we byonna maama we batuuse ne tukakasa nga ate maama we ne bamuwa beyiro n'avaayo ne bamuwa bondi n'avaayo naye kati saawa zino ali ku bondi naye ye omubbi kennyini talabikangako bukyantuuka wano yeekweka wabula akola kintu kimu akyusa enamba leero akyusa eno enkya n'akyusa eri eh, luli n'akyusa eri ali awo tesimulabangako. Naye mu kiseera kino ki ky'ogamba ky'oyagala? Ekituufu kiri nti neetaaga obwenkanya era nkubira buli muntu yenna ali eyo alina obusobozi nsaba munnyambe kuba ye kati webituuse alaze nti omutima gwalaze gwa butuujju. Yekweka simulabangako embeera mbi okubamu akafaananyi omuntu okuva okutuuka mu nsi yo nga tobaddemu bbanga ddene n'otuuka nga tolina yadde n'ekikumi kwegamba obulamu bunkaluubiridde naye nsaba muntu yenna ali eyo alina obuyambi fayiro yange etuusewa etuuse ku cps nsaba munyambe oba looya ali eyo nsaba bambi nsaba buyambi omuntu yenna ali eyo ajja ayimirire nange netaaga obuyambi omusango gwange gweyongereyo afunako nti ye mubbi mukulu nnyo batugamba nakubamu ku bantu be ne batugamba yafuuka mubbi mukulu nnyo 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 era nokutuuka kati simulabangako bampaako ku magezi ag'okumunoonya naye munaye engeri gy'otuuka mu nsi yo nti tolina ssente sirina we ntandikira bannange so omuntu yenna ali nga olina obuyambi saba kunyamba bannange munziruukirire nfune obwenkanya. Alex Tinkamanyire ffe gwe tweyitira Tinka y'oyo gwe mulaba. Mbu guno muze gwe ogw'okubba bankuba kyeyo. naddala abaana ab'obuwala abatimba bbula. Mbu era abaagala ebyalaavu abayisaawo kulitalaba. Nnyina amubikkirira mu buli kimu y'oyo era nga n'ekifo kiri yakimussaamu wadde nga teyasonda yadde ekikumi. Poliisi yeetaaga ttinka aliwe bye yabba kyokka okunoonyereza kwaffe kwo kukyagenda mu maaso. Awo we tunaatandikira enkya. Bya Robert Mutebi ne Yasin Kikoyo, Salt TV, Omunnyo.